Poliisi ng'ekulembeddwamu ng'akolanga DPC Mubende Engulu Joseph esobodde okutuuka mu kitundu kino era abatuuze ne bagitegeeza nti omugenzi Fred Sebyala abadde omubazzi mu kitundu. Abatuuze bakubaganya empawa ku kyekyaviiriddeko omutuuze munnaabwe okusangibwa ng'attiddwa, abamu nga bagamba nti wandibaaba abantu ab'omutima omubi abamusse ne bamukasuka mwala, ate abalala nga bagamba nti yandibanga yanywedde omwenge gwe gwamusse. Bano era banenyeza poliisi n'abatuuze abakulembera ekitundu be bagamba nti tebafuddeyo ku mabaala agakeera okuggulawo n'agakeesa obudde nga gakola ekiviiriddeko abantu okunywa omwenge ogususse nga kati gutandise n'okubatta. Yagudde oba abadde mulwadde nti abaddemu n'obulwadde kubanga tabaddeko kiwundu kyonna kubawo nti abadde alina ejjovu mu kamwa tutamanyi baki. Ate abantu bagenda kufa bangi naddala bano abaana n'abavubuka saba kubira ez'okumakya amabala abaana abanywa omwenge ne bagenda nga bakonkona w'ebbala ggulewo balyoke banywa omwenge abavubuka bato. Addumira poliisi Mubende asabye abatuuze okuba abakakkamu nga poliisi bw'ekola okunoonyereza okuzuula ekyaviiriddeko omugenzi okufa. Eno si mada ye murra bulungi nsaba mmwe batuusi musirike mulire bya dokita birugire mutwala ku ki ku postmortem tujja kukoma wano tuyogere nammwe kubanyuma. Oluvannyuma poliisi omulambo eguggyewo ne gutwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro e Mubende nga bw'egenda mu maaso n'okunoonyereza.